Kale mugamba obanga gwe Katonda nja kumuziika. Naye wona banga sigwe Katonda omwana wange ajja kubeerawo nga mulamu. Omwana olumbe ne lumukuba ne mpita abatuuze kituufu ne tukwata omwana ne tumutwala ku musawo era nabagana ne mbagamba wanabanga wange ajja kubeerawo nga mulamu, wanabanga si wange ajja kufa. Tukwata omwana ne tumutwala ku musawo ye Masaka. Yasooka n'agenda eyo Kasambya n'agenda ku musawo n'aleeta eddagala n'agamba kakole baakafaya eryasooka ne litta omwana ow'obuwala era bambikira baali bayita baali bayita Shalwa. Olwaddako nze simbadde sibeere nali mumanyi nga namwagala nnyo kuba namuwako ndowooza ne ku biteeteeyi nga nakava Sudaani. Yambuulira bw'aba agenda ambulirayo gy'asooka yambuulira mulabidde emyaka aga 3 nze simanyi sina kye simanyi. Ogwasooka era najja ogwa Shalwa ng'akoze baakafaya mboloze ewuwe natta ewuwo najja abinyumiza. Nze sina musango munsonyiwa. Omwana wange n'akutuka n'afa. Omwana bwe yamala okufa kye ekyamazima bubeeragirawo panga twagenda ne tuziika omwana oyo. We nakomawo waayitawo wiiki emu n'omwana owokubiri n'akwatibwa obulwadde bwe bumu omuto asembayo omuto gwe nina omuto wa myaka 7 n'akwatibwa obulwadde bwe bumu. Omukyalo oyo yanjatulira n'aŋŋamba nali mu kiyigo n'agamba hey basekeredde n'oyo mujja kumuziika n'ebintu ne byogera byayogera ebiki waliwo ebyakwata wano abaana ne byogera simanyi abaatusindise munywa musaayi baatusindise kunywa musaayi baatusindise kunywa musaayi. Omuzimu gw'omwana wange gubatawaanya. Era n'ono yazze nga ŋŋamba omuzimu gubatawaanya gwabalemerako beetonda mbu mbasonyiwe ku lw'ebintu bye bazze nga bakola. Naye sinza asonyiwa. Bagende wali kabuliza abaana bange gye nabaziika bagende bazeetondereze basonyiwe. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola Art for Charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano kula Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation. Tukola Art for Charity. Come paint your legacy with us. Gwe Katonda waffe anyiga emitima gy'abo babonaabona, alabirira bannamwandu, ajjanjaba embuto z'abamaama baviiriddwako abaana baabwe, n'ozibumbirira ne ziddamu amaanyi nate, n'obawa essuubi mu bulamu bwabwe n'abaana abajja ne babazaala ewatali kiwuggwe kyakubafaako nate ne babakuza. Gwe yafuula maama ow'enkizo era gwayogera ne maama buli lukedde, gwawumuliza amaanyi go gonna ku kitonde ekikyala ekizaala ne kisindika ne kikuza. N'olwaleero tukomyewo gy'oli, emboozi tugiteeka mu mikono gyo kubanga ye gwe wekka amanyi obulumi bw'amaama. Ebiseera ebisinga ffe bataata twogera bwogezi wadde ng'obulumi tubumanyi naye ate oyo atereka mu lubuto obwendowooza busukkawokko. Nze neegombesa nnyo maama wange kubanga nze nsuubira okunzaala kyokka kyali kimala. Ne bw'ataali mpeeredde ne bwe yaaninsudde busuuza okukubo nandikuze. Omuzadde okukuzaala n'akusindika kyokka kiba kimala baakusasudde. Olutalo olwo bangi abalugendamu ne bataluwangula, waliwo n'abaluwangula ate ne batuga bye bazadde. So akuzaala n'atakotoggera n'atakusuula n'atakola kakyamu
asaana kumwebaza butakoowa, asaana kumusabira. Ebyane bwe bigaana Katonda yababiinako obuvunaanyizibwa, naye ye kyeyalinako obuvunaanyizibwa nga kiguddawo mu maaso ge teyakikotoggera. Kale nyinza ntya obutagamba maama wange na buli maama wa ggwanga ali eyo kuwangaala. Kusabira gwe omuzadde azadde n'akuza n'alabirira, gwe azadde n'ofaayo. Katonda akuwa obuwangaazi olabe ku bibala by'olubuto lwo nga nabyo biwangula. Amanya bampita Rima Sam oba Mechanic Rabongo. Nsinzira ku MR Life bakama abantu manya Bongo Chate Foundation tuli mu kuzimba ssomero ly'abaana bateesobola, abaana b'okunguudo, abaana abava mu bambi mu family Katonda zaatanna kujjukira. Tulizimba Kamengo. Essomero lino ligenda kuva ku P1 mpaka ku P7. Essomero ligenda kuva ku P1 mpaka ku P7. Gwe ayina kyonna ky'oyina kubanga essomero lino tukozesa art and craft, tusiga ebifaananyi byaffe bwe tubitunda bwe bitugulako akasente ke tufunye tukazza ku ssomero. Gwe ayina kyonna ky'oyina. Oyagala tuwa kifaananyi kusiigira maama, taata, mwana wo, mwagalwawo, kituwe. Olwo nno omulimu gwaffe gwangu tugenda kuwandiikira muzungu n'omubbaluwa. Baakola kye bakola era tukya appreciate nga neke kaseera omwana wa kintu abeerera omwana wa kintu. Kale wagira ebisiige byaffe ng'oyita mu kubigula olwo nno tusobozese okuzimba essomero lyaffe. Naawe osobola okuba ng'oli eyo ng'ogamba ekimu kyange eky'ekkumi omulanga nze ngulabye nguwulidde nkooyo okulaba abaana b'oku luguudo abanywa ebifuta ne batta abantu ne bakuba abantu, nkooyo okubiraba. Osobola naye omutwalo gwange gumu, emitwalo 2, 3 kakadde kamu kankabawe mugulemu amabulooka ne seminti. Waliwo asobola okubeerayo n'agamba nti omwana we nandyagadde ajoyininge. Twabaleetedde membership identity, scholarship identity akadde kamu n'ekitundu. Omuzadde ali eyo ng'oyagala omwana we asome ebyemikono, asomere bwereere okuva mu P1 mpaka mu P7 bwereere. Omwana musasulire membership fee yakadde kamu n'ekitundu, afune scholarship identity nga eyita ku screen ejiraka kafaananyi k'omwana, amannya g'omuzadde n'amannya g'omwana ne stamp emabega ne receipt. Olwo gwe ebyokusomesa omwana obitulekere kuva mu P1 mpaka mu P7. Scholarship identity negwako ku myaka 18 ng'omwana ayiga buli kimu, ebyemikono, kusiiga, kutunga, kolanga, tomenye kindekeki ne waggulu wa byonna nga ali mu kubeerawo kwa Katonda okujjufu. Kale komyewo ne maama gye bali ko nyama. Kale sebo. Obulamu. Obulamu bulungi bwe butyo butambula. Twali fena ku Christmas. Sebo. Sigwafumba akaceeri. Yenze. Nokawewa omukwano. Mukama akuwa omukisa. Amina sebo. Weewaawo. Amanya nze Zaina Nabakooza. Zaina Nabakooza. Amanyibwanga mukyala mmeeya ne Masajja ndi ku Tamadda. Bitalo. Mukyala mmeeya. Wangi sebo. Abaana 2 toyinaawo. Sebo. Wabazaala n'obalabako ne bakula ne batandika kufa omu ku omu. Sebo. Dogo baba tugabutuzi abaana kiki ekyatuka ku baana? Abaana nsobola okugamba nti ne Katonda gyali era asalawo. Kyo nkigulumiza nnyo era ky'oba olaba nti kimpadde omubiri n'okukuma obulamu bwange. Naye nga n'abalogo gye bali. Kubanga olunaku lwakya ku makya nenkeera ku makya ne ngamba omwana wange omuwala yasooka okufa. Twalinamu obutakkaanya ne banneiba bange ab'emmanju naye nga bwali abantu bakulu. Ne ngamba omwana ntekerako amazzi ongweyera akawunga. Nagamba akasooka yanike ebikunta bye. Natwala ebikunta emmanju okubyanika. Mwana munne wa neiba n'amugamba nti ekikazi ekikulu kifuka ku buliri. Ko n'omwana owange n'amuddamu n'amugamba gw'oli mukulu, gw'oli nze nyi kikazi kikulu nfuka ku buliri. Naye gwe banatera okugulira akaleega naye oli mu P4. Nti eka mbere mu P4 naye gw'oli kikazi kikulu ofuka ku buliri yadde oli mu P7. Mama w'omwana oli n'avaayo n'amugamba gwe wasomerako mu lubuto, kitegeeza gwe wayonka osoma. Ogamba otyo mwana wange nti ali mu P4. Kandabe bw'olimala P7. Bw'olimala P7 toliyingira senior. Abaana baali bagenda mu briefing ebiseera ebyo. Mwana bw'agenda ku ssomero yagamba mu kuŋŋamba kwe mwana yangamba nti yeekanga omuntu nga muyira amazzi agookya. Naye nga yeekanga ekifaananyi ky'omukyala oyo, mukyala Sula, tetuyita Mama Soleya. Agenda okutunula bw'ati emabega nga tamukola ki? Tamulaba. Omwana n'agenda ku ssomero. Bwe yatuuka ku ssomero
ne balinnya emmotoka ne bagenda gye bali bakola egenda okukolera briefing. Omwana lwatuka ku ssomero n'atandika okuyiwa ebirogologo by'ataalina. Abasomesa ne bankubira essimu ne baŋŋamba omwana ali mu mbeera mbi. Ne mbagamba omwana abadde ki? Tabirwalangako bukyanga abeerawo. Sakitwalanga agamba nti oba malogo, singa osanga nasala ku magezi osanga yandibaddewo. Abasomesa ne bamusabira ne baŋŋamba omwana atutabuseeko. Headmaster n'amuteeka mu mmotoka n'amukomyawo ku lunaku lwa briefing ng'ekituufu omwana yeeyagula. Bamukomyawo naaza wano ku bidagala n'abeera muko bulungiko. Ne bukya ku makya bagenda kutandika kukola bibuuzo. Omwana ekiro era n'addamu n'aloota ekirooto kye kimu. Ngamba maama naloose nga ndi mu kinnya naye era nga kyamazzi gookya naye nga abantadde mu kinnya yabadde maama Soleya ne maama Osi. Konze nange nabaloose nga bakutadde mu kinnya kino eky'omwala nga waliwo omusota nga gujja kukugoba. Temukusota mukugoba ne ngukwata ne nguyira amafuta agookya ate ne gubuukera ne gukuluma. Byajja bitya nti kangende ku ssomero ne ngaasomedde waayo ogende ku ssomero. Mwana n'agenda ku ssomero nakubula ekibuuzo ekyasooka n'ekyokubiri ng'ali mu mbeera era nga si nnungi. Olunaku olwandibadde olwokubiri n'addayo ku ssomero. Era n'alootedde era n'aŋŋambira yaloose omukyalo nga muyira amazzi era agookya. Ekituufu yadde ndi mukyala anoga eddagala egganda y'abakyala ab'embuto saabitwala nga kikulu tekituufu kansalira omwana amagezi. Nalowooza nti saakitwala nnyo nga nsonga. Mwana n'agenda ku ssomero omulundi ogwokubiri n'akola ebibuuzo era teyabimala bulungi. Era ne bankubira essomero nga mwana ali mu mbeera mbi. Ne ŋŋenda ne munonayo nga naye amaze okukola ekibuuzo ekyasembayo. Olwatuuka wano yaŋŋamba omutwe gumuluma nnyo nnyo. Taata we n'aŋŋamba ayinza okubaamu omusujja nga tubadde tetunnakola ki tetunnagumanya. Mutwaleko mu ddwaliro wali bamukuba akayiso bamukebera omusaayi. Ne mutwale wa musawo Musoga bamukebera omusaayi. Omwana olwamukuba wano akayiso ku ngalo akakebera omusaayi mwana yaggweramu amaanyi. Yaggwamu amaanyi dokita n'atugamba n'amukwaya eddagala ly'emusujja. N'atugamba mutwale waka mumuwe ebyokunywa. Mutuuse ewaka zaali ziwera ssaawa 2 mwana n'atabuka. Tubeerawo wano ebintu ne byayogera. Ebiki? Waliwo ebyakwata wano abaana ne byogera simanyi abaatusindise munywa musaayi baatusindise kunywa musaayi. Zaaba ziwera ssaawa 9 gw'ekiro 8 omwana wange n'akutuka n'ava. Omwana bwe yamala okufa kyekyamazima bo beeragirawo panga twagenda ne tuziika omwana oyo. We nnakomawo waayitawo wiiki emu n'omwana owokubiri n'akwatibwa obulwadde bwe bumu omuto asembayo omuto gwe nnina omuto wa myaka 7 n'akwatibwa obulwadde bwe bumu. Omukyala oyo yanjatulira n'aŋŋamba nali mu kiyigo n'agamba basekeredde n'oyo mujja kumuziika. N'agamba n'oyo mujja kumuziika ne mugamba obanga gwe Katonda nja kumuziika naye wonaba nga si gwe Katonda omwana wange ajja kubeerawo nga mulamu. Omwana olumbe ne lumukuba n'empita abatuuze kituufu ne tukwata omwana ne tumutwala ku musawo era nabagamba ne mbagamba wanabanga wange ajja kubeerawo nga mulamu wanabanga si wange ajja kufa. Tukwata omwana tumutwala ku musawo ey'e Masaka. Ekituufu sijja kugamba nti mpulirira nnyo mu byambasawo nti abasawo bakola nnyo. Manyi nti Katonda yakola ki yasinga. Naye omusawo yatugamba bo basindika amayembe gaabwe bakola ebintu byabwe bo bagamba nze mbaloga. Naye nze Mukama Katonda kyemwebazaako ekintu kimu sina gwe nali ndozi. Era bo bagamba nze simanya nasindika bo bansindikira nga nange nali mbaloga bo ne bagenda ku basawo ab'amaanyi ne basindika eddagala ne litta abaana bange. Era ne tukomawo wano kamwana ne bamujjanjaba n'atereera. Batereera ne tukomawo. Sawa mu Lubaale Masaka. Ne tukomawo wano. Kakati yo mu Lubaale yabagamba. Mu Lubaale yatugamba baneiba. Yatugamba baneiba bamwe mwabakola ki? Jan kugamba ne mugamba kye singa okwagala mwana wange kuba buki? Bulungi.
era najjanjaba omwana n'atereera nenkwata ekkubo ne tukoma wano ewaka ekituufu nti waayita ebbanga nga lya myaka 2 oba mwaka gumu nga n'ekitundu taata waabwe n'afuna accident yatomera butomezi munne mutwe ng'apaakinze ppiki n'atuuka nga kiyaye kinkonye mu mutwe ne tubeerawo n'amirayo ku bweke ne wayitawo ebbanga lya myezi 6 nenda okulaba agwa wali kigo okumuyoolayoola nga nasinga ejjesolowoleza nnyo mu byamalogo mu bwangu nempira abaana be nembakubira nembaga muje twale taata wamwe mu ddwaliro ayinza okuba nga yakoona munno omutwe nga yafuna obuzibu ku buki ku bwongo tumuyoolayoola nitumutwala emulago bwe twamutuusa emulago ne batugaa tumuteeke mu sikaani tumuteeka mu sikaani ng'omusaayi gwagenda kuki ku bwongo ne batusaba miliyoni bansaba miliyoni zaali 12 miliyoni 12 mu budde obwesaaziina mikwano gyange ne bazinsondasondera tuzifuna ne bamulongoosa era ku lwa Katonda omwami n'atereera kyova olaba nze nkozesa nnyo engundi egamba nti nga Katonda tannasalawo gwe ne bwonoologa loga naye Mukama Katonda alina kwati omuyisizaamu bisisaza nakwagala kulumya bulumya baki bantu naye taata waabwe bwe yafuna accident eyo ne mujjanjaba n'atereera aba ali mu tisheeta nga bagenda kumulongoosa omukyalo oyo namusanga wali mukyala Sula n'angamba ebigambo bino n'agamba hey ayina omwana we n'amugaa hey leero tugenda kulya nnyama ya ngamiya omunaku afanga munaku tasobola kudda oyo naye tumumaze byebigambo bye yaŋŋamba ne mugamba omumaze omutta gwani amutta oyina ki nkulayirira tajja kukola ki tajja kufa ekituufu namukwata n'obusungu obungi ne mukuba era abatuuze be bamunzijako olw'ebigambo ebyo byakola ki ayogera kubanga yanzitidde omwana noono yamuloga yakola buli kimu okitegeera oyo ayite wagenda ndowooza eri mu maaso namukwata ne mukuba abitwala wano mu kumukuba abatuuze ne bamuntaasaako bwe bamuntaasaako mwami ne bamujjanjaba n'atereera emulago n'avaayo waayita ebbanga lya myezi 4 mutabani wange omulala n'afuna accident ono gwe baali bayita Asirafu papa yali avuga ppiki z'empaka yali avuga ddigi ng'azibuusa mu bbanga era myaka nga 23 era abasinga obungi bamumanyi yali ayitibwa Asirafu papa n'afuna accident n'afiirawo bwe yafa era omukyalo oyo yayogera ekigambo kyekimu wayita emyezi 4 nga taata wavudde mu accident omwana oyo n'afuna accident n'afa era omukyalo oyo yayogera ekigambo kyekimu n'agamba bakyaziika nnyo era Mukama abayambe muzaale mukyaziika nnyo kati gwe atali mulogo okozesa otya ebigambo weebityo ate ng'abantu bafa era y'ensonga lwaki nze ŋŋamba nti be banzitira abaki abaana naye nsaba ensi bonna abalabe sitoola eno kyensaba ensi munsabire nsobole okufuna obugumu ku mutima naye nga nina obulumi bwange naye mundaba nga ntambula mu kkubo ewaka wange sisobola kutuulawo kubanga buli wemba tunulako bwe nti mpulira nga njagala mwabye Uganda egamba teri abasirikale poliisi nga poliisi bagamba teri ddogo mu nsi naye abantu gye bali abakola amalogo okulumya bannaabwe era amalogo gye gali abantu baloga bannaabwe nze nafiirwa omwana wange oyo naabo byenfiirwa n'ebizibu byenze nga mpisibwamu byonna naye nga sirina kye nnali mukozi Katonda yalaba naye olunaku lumu wakayita wiiki emu omukyala yazze mu maaso gange n'afukamira n'aŋŋamba yazze kwetonda ku ebyo bye bazze nga bakola mukyala wa neiba naye mukyala we owookubiri yazze n'afukamira mu maaso gange n'aŋŋamba nti tusaba kwetonda naye nga n'emabega eri waliwo omwami era eyanfeesingako n'aŋŋamba nti Sula amutumye anneetondere omuzimu gw'omwana wange gubatawaanya era noono yazze nga ŋŋamba omuzimu gubatawaanya gwabalemerako beetonda mbu mbasonyiwe ku lw'ebintu bye bazze nga bakola
naye sinza asonyiwa bagende wali kabuliza abaana bange gye nabaziika bagende bazeetondere zibasonyiwe omuzimu gw'abaana omuzimu gw'omwana shaluwa ono omutwe yasooka okufa ye bo bagamba omuzimu gubalemeddeko era gubatambulirako era kyobola basaba okwetonda mbu banneetondera olw'okufiirwa kw'omwana wange naye ze tosaba kunsaba kunneetondera nga nina omutima obulumi ku mutima kyempulira nze nkimanyi omwana wange yafa nga alina emyaka 13 ojja gyendi mwetonda osindikira ababaka banneetondere nti nkusonyiwe ddala bwe mubanga abawuliriza pulogulaamu eno omuntu oyo omukolera ki nsobola okumusonyiwa nsaba mumpe ku kyokkola nsobola okumusonyiwa oba gwe osobola omusonyiwa ku bulumi bw'empiseemu byebyo ebyange waiso emyaka emeka kakyanga omwana omwana oyo kati ku sitaawa zino ono tuli mu mmeka omwana singa ali mu siniya 4 myaka 5 teginnawera 5 giringa emyaka nge kubanga munne yali mu P1 yageri agenze mu P1 kati ali mu P4 myaka 3 nga n'ekitundu waliwo bankubidde essimu lwakuba nadde nina obuvunaanyizibwa bw'endiko waliwo omukazi yadde alina byayogera awo nga bikwataganira ddala ku nfa ye mukyalo oyo era akakiiko kamuyise awo obujulizi obwo ye mukyalo oyo naye kati byayogera ku ssaawa zino tebikwatagana lwansonga luli yaliko omuzimu ogwali gumulinnye ng'ayogera ebintu ebyo gwali gumulinnye era yagirako omuzimu ku makya ssaawa 12 ng'asaba okwetonda yesebo omuzimu gwamulinnya ne gumuleeta asaba okwetonda olw'ebintu bye bazze nga bakola era n'atubuulira omusawo omuganda gye baagenda n'atubuulira n'enkoko gye baasala simanya ze baabasalira n'abagamba simanya beetaaga baagenda ne babasaba enkoko etannaba kubiikako basibe omuzimu tubali tukyali wali nga tukola ate ne batukubira essimu maama Amina naye abadde alugenze pressure emukubye pressure emukubye naye bwo blood ba pressure bukubwa bulijjo abantu yobadde pressure naye mmanyi otwogedde ku mizimu eyate ne gikubbe ibadde pressure naye ekituufu kya byonna nakomye nga mbagamba nti omukyala yazze nga kubiddwa omuzimu gw'omwana nga yagamba omuzimu gwe gumuli ku mutwe kale bo babadde balabanga abantu abagamba oba muzimu gwa mwana gwe gumulinnye ng'atugamba nsaba kunsonyiwa bannange natta omwana nsaba munsonyiwe omwana twagenda ku musawo ne batuwa eddagala bwe twaleeta eddagala simanya mbu jabbala faya omwana wammwe n'afa naye sula mu musonyiwe nange munsonyiwe ze sula namuwerekeranko buwerekezi n'atugamba omusawo erinnya lye n'atugamba ali eyo simanye eyo sayidi zeeyo mu basoga eyo ngakubanga sikyajjukira linnya lya musawo oyo n'ennamba y'essimu yagituwadde ey'omusawo gye baagenda okusiba emizimu ye bw'agamba bwera omuzimu gw'omwana gwali gubatawaanya omusawo ne gumulema okusiba kye simanyi oba gwamulemye okusiba ku kyebuba gwa nti gwavuddeyo kubanga era emabegako waliwo omwami omu gwe bansindikirako neiba bamugamba ajja neetondere musimanyi omuzimu gubatawaanya naŋŋamba mbu omwana oba bateera omuzimu gw'omwana wo lwaki tobasonyiwa tolina bukakafu nti be batta omwana ate obalemezaako omuzimu gw'omwana nange ne neebuuza omuzimu gusobola okulemera ku muntu nga talina kye yakola kati nze kyeŋŋamba kiri ekintu kimu bo babawulira nga baagala mbasonyiwe era nga baagala ekintu ekyo banzemba oba kibave ku mitima gyabwe bagende omwana wange gye namuziika bagende beetondere maiti y'omwana wange bakabuliye osanga munnaye gunaabako naye ze sirina kyabbakolera omuzimu guno togendangako musabo togununuzangako tokola ki sigendangako musabo wabula nagamba bugambye ng'ekigambo neŋŋamba nti mwana wange oba teweefiiridde sirina kyakkukola kubanga sirina sente zigenda mu masabo era sizirina era sirina gye nalaga
wabula ne ngamba lwana entalo zo sina lutalo lwengenda kulwana na muntu ne mugane ngamba lwana entalo ze nga ye yerwanira entalo ze kyekintu kyenako kyenayogera kati ono omukyala ajja ono gwembadde ngenda okola ku story ono ali mu kawalaki esebo yajja anyweddemu bajja alyokke yajja nga mulamu tteke nga tannanywako era n'atubulira n'omwami gwe baali babawadde ssente okugula okutematema ne batugamba omwami oyo ekyamuwonya omutematema bagenda baali abasajja 4 abasajja 3 n'omukyalo omu ne basaba omwami emitwalo 20 bamutemeteme simanya ne omwami yali agenda omutematema kolo ne bafuna ddiru egenda okubba piki e Masaka bwe bagenda okubba piki e Masaka ne bamwokerayo yali agenda okutematema n'agamba nsaba kunsonyiwa n'agenda n'ow'omwami oyo n'amwetondera naye bagenda okutematema yali luddawo omwami oyo ku ssaawa zino taliiwo bamuyita Sebambulidde naye taliiwo era ffe tumumanyi nga Taatalana abeera kuno ssebo era naye neiba waabwe bali bagala mutemera kino bo bagamba mbu yali abawunyiriza embizi era embizi ze baazitta kubanga ezimu baazitematema n'amajambi endala ne bukya ku makya nga baazisse yagamba yali azibaliriramu obukadde bw'ensimbi obukadde 7 ze batta ng'ayagala okumupangira abatemu before nga tebanamupangira abatemu basooka kutematema mbizi ze n'aganjagala embizi zange kati bamupangira abatemu bajje bamutemeteme ye omukyala atugamba baali babawadde ssente batte embizi batte n'omwami ye bw'agamba era najja yeetonda olw'ebyo bwe yava ewange okwetondoola omwana n'agenda ew'omwami eyo olunaku lwe lumu naye ffe kye tulaba era kye twekakasa nti omukyala oyo ekituufu yaliko omuzimu kubanga yagamba balina piki gye baali bakabba simanya omuvubuka ali eyo Makindye yababbira amapiki obalina gwe baali bakatta oba musaayi gwe gubalumirumiridwa ye omukyala agamba nti ye yakooye omusaayi mu ngalo ze ye bw'agamba naye ffe abalabi tulaba nga aliko ekitali kituufu eggulo wabaddemu we bankubiridde essimu okumpita wabaddewo we yadde ayogerera wabaddewo nabaddewo ssebo era akatambi ke twamukutte nsobola okuba tukateekerako ne mukawulira kamu ku ebyo kanteekereko yangaza butambi buntawaanya okunoonya oli yabadde akafuni ndabe wano audio ekan keko kenyini sula kenyini nze kana mugenda kunsonyiwa mama Shalwa mugenda kunsonyiwa oba nkoze kibi oba nkoze kibi naye njogera ekintu kye baali kye bantuma oba kye nawulira ate nze nywedde omwenge nebwe bampita ku poliisi nsobola okiddamu nga bwe kiri kuba nankati yankyawa otegeera sula yajjanga emakindye nambuulira nagamba naye nze ebbanga lyemaze wano nammwe nze sina tenali buzibu mbalabyemu nangamba oli mulogo ologa abantu be naye kwekukola nagenda yasooka nagenda eyo bekasambya nagenda ku musawo naleeta eddagala nagamba kakole baakafaya eryasooka ne litta omwana ow'obuwala era bambikira bali bayita bali bayita Shalwa olwaddako nze mbadde sibeere nali mumanyi nga namwagala nnyo kuba namuwako ndooza ne ku biteeteeyi nga nakava Sudaani yambuulira bwaba agenda ambulirayo gyasooka yambuulira mulabidde emyaka 3 nekati nze simanyi sina kyesimanyi ogwasooka era najja ogwa Shalwa ng'akoze baakafaya mboolozi ewuwe natta ewuwo najja abinyumiza nze sina musango munsonyiwa sinaki omwana owokubi era oyo wamala okufa najjambikira nti yafudde okitegeera
yankubira simu baita kuba yagenda okufa nga nvuddeyo naye nga yali agenda kumusawo yaŋŋamba ate byeyankuba omugomo kakati naddamu naŋanze kangambe byeyaŋŋamba ogwaddako era nombona osindikayo eddogo byesaaliwo naye naddeyo kubba akafayo oba wa sebina nadda omwana era naŋŋamba simanye oba piki motoka eyamukubye oba piki nafa omulenzi nga buli kimu ekifo eno ye nga alishuwa nambikira nti afudde mbuguzi okutwala eddoko ye n'agenda ew'abamaanyi nateekamu sente eziwera naŋŋamba kyerindiridde oba waliwo mwatunkira ku mwala nemuyombera omwala nga mubba ettaka lye neyewerera okutemaani meeya nagamba ajja mukuba akabazi nagamba omukuba akabazi ajja mukuba akakumbi jjukira akakumbi ako yakakubako omuntu ewaabwe eyo naafa yamukuba akakumbi ne bamusiba emyaka 4 ne bamusiba sula ate nze teyalinyiigidde kuba ndi 5 wemumanya ekiwundu piki ezo zonna banzibe ekitegedde kasozi bamuttira Masaka ng'agenze kubba piki abo balala ajja ate aleeta sente agamba mbu emitwalo 15 jeni nnoonyeza abatemu njagala bajje batemeteme embizi bamale bateme tatanana okitegedde nze saali mubi waŋŋamba okunoonya kuba nali mbeera makindye nga nsanga wakange era nnoonya bwe nnoonya abaali baagala okujja okusanjaga basaba emitwalo 2 bajje batemeteme embizi bamale batemeteme tatanana n'agamba tamwagalawo amunyiriza embizi emabegawe okitegedde nze nga sibimanyi nga buli kafeena akaŋŋamba okitegedde okusingira ddala ekyo ekikazi kimuwaga ekyo ekikazi kyalina wano nyitatudde eyaleese obuzibu essimu yange yaganyojjisasula kati kubanga wamunyigidde naye oba ovuddeyo kwogera mazima ngaoyagala kwogera mazima kyoza omusajja ono sula mutemu ate mubbi gomwana wa Katonda ali eyo maama ono mukyala akola ebyogero baana bano abaana obwana obuto obulwadde kamuli obwana obwetaaga eddagala ly'olususu batemera ekyogero ne batereera neki ekirala awo waliwo ebyoŋŋambi nga bingi kati awo bakyala b'embuto banogera eddagala ne bawona embuto zitya embuto abalina embuto ez'okuzaalibwa abaana essebo kiza okukola ku mbuto z'abakyala n'abaana ebyogero ebyo byonna bano abaana balina ebiwunduwundu ku mibiri byonna bonna obajjanjaba abantu bawe ku namba abantu ennamba yange eri 070 75 31 43 n'esembyayo 4 070 75 31 43 n'esembyayo 4 weewaawo yeesimu y'omukyalo ono tugenda kumawo n'emboozi eno okwongera okugiwa ku budde ebiseera ebisinga ensi twemalizaamu bwereere era n'abagenzi tebawummula omukyalo ono bw'aba ayogera abanga lwo ekintu ekimuli nnyo ku mutwe ekimwogeza ye omulaba aliko omuzimu ekituufu ogumwogeza naye nze waguba muzimu gwa mwana wange nga gwe gumwogeza njagala gumwogeze byonna era bajja kuvaayo bye baakola bayitiridde okutta abaana b'abannaabwe mu mbeera etaliimu mwana wa munno omuto lwakiritamu omuntu omukulu kubanga omuntu omukulu woona omutta munnaye gwoba olinako ensonga naye mwana omuto abantu bonna nze mbakubira omulanga mulekerawo okuddiranga empalana zammwe ne muziteeka ku baana b'abannammwe senga yattamu nze nga nze omuntu omukulu n'atanzitira abaana bange kale tugenda kukomawo tukyalirekoko ku muze gwali baagala ottematema ono omulala onaani gwe bayita taatalana tujja mukyalirakokko twongere tulambulula emboozi eno nkulu nnyo naye byonna mu nsi bisoboka wegendereze boyita emikwano wegendereze ye kati omuntu akola atya kale tugenda kukomawo mweraba